wangula nga we mbagambye bamanyi mu banka balina ya kakodyo kumbe kuluno ni president akom kakati bonna beegasse nagambye tuyina foreign banks kankendeze nako tuyina foreign banks babosi babeera abroad kati agakanya abakanze mukama waabwe gwe bali ako sente bakola article era implication tebali kukiri nti amisi ya Europe na wangula nedda bali kukiri nti economy implication borrowing bichi tugenda ku affecting economy amisi kino yakoze chachi babi naye nga ababbi abakulu abayita Uganda Bankers Association CEO wa Uganda Bankers Association mubi extortinga sente mu banks newe zikola fraud bagendayo naatula n'akatayi n'akabuto ne bamusayiningirawo sente n'agenda naleka nga alumiza bana Uganda CEO beina kagurupu kebekola munti uba Uganda Bankers Association Uganda Bankers Association jukira abajisalawo kuziri banke kumi ezisinga mu ggwanga ebbiri kwetunga nga tulinako bbiri eyo bodi yetula neronda Bankers Association. Now can you imagine nti omuntu nanyini banka nga mwina banka munana nga gwoinako bbiri oba tugabana sente ne oba kibintu nga gwoinako bibiri zenna munana kufembi ani ayina seronda board of director chairman munziremu sande tunyumyamu empala neri kuba gagga be Uganda kwa misi ne mukoti tebajja kagagga wala nnyo ne kabayisa ne kabaswaza swaza nga obimanyo bukadde tuba n'entondo kati abakadde banyigaze ne nga sina ganyiga sembera kumpi nyigaki hii ne abagagga bano bonna banyivu kati Bankers Association byewolawola balaba ekintu kyabise basazeho bakole ne njagalo balabula kuguno musango oguyamba muna Uganda nga isima ngenda barred aja misi ya ngamba ngenda kwato buwumbi bubiri nkole sako za abavubuka nja kuinsaitinga abavubuka one by one oja tuka kampale bale guno musango Museveni aja kutula Supreme Court aja kutula Uganda nzinga tuwangudde milioni 12 abamatai temugenda kulemesa simply because muli babi nga muti abantu okutegera era muna Uganda nkukubiriza wena ja sente zo mu Diamond Trust Bank agakani abo yabafuga amisi sigwe basoso kuba waliwo nokira nti yavuddeyo omulala nga bamubbye ja sente zo mu Diamond Trust Bank gendo olime obutungu gendo olime nyanyi gendo olime ensuju gendo olime buli kimu because at the end of the day amisi ya gendo bigula ya inaugural processing tuve mu bintu byokutereka sente mu bank ezitaina sente Diamond Trust Bank ataina sente e ina fraud ne bwogenda ku Google teka mu Diamond Trust Bank olabe emisango gye bakajiro pababa wano supermarket ye Kenya emitwalo 15 eje Kenya Diamond Trust Bank tuina abakozi mu banka yabwe nga balumirize engeri gye bajjanga ko sente babadde babanoonya buli kiro tubasuzaako munyonyo ne babanoonya ne tubasuzaako wano bayina amasimu g'abanene bonna nga tebaagala baana abo bagende mu kkooti and this nkubuulira mazima yes naye Katonda n'ayamba mu bajjaji mukyali mu bajjaji abantu balamu abantu ne bagenda bafuna shock judgment bati bajisubira now bo bali bamanyi nti Eva kiribanga we kiriba okitegeera Eva kiribanga we kikola ki baze babo omuntu kubanga imagine nga 45 million people nga bayina financial illiteracy tebategeera bya finance nojja nosoma mu kadiguli ebweru nga mulinga bana ne mujja ne mwepati ko butayi ne mwetuza mu serena nti mumbategere wallahi mubabe sente ze mutamani abantu bayinza lekayo livinga mu America ne bajja living in Uganda. Why? After realizing that Uganda is a virgin country with virgin minds and illiteracy. Omugagga yena business person in environment yemukolera. Kubanga babi, teri kinyumanga kusanga muntu mujega atategera atakola mu forward and backward linkages atasobola kutegera debit kati simple kama singa teyamukola. Oyo omuntu mwangu nnyo nga ata banking sente
okumuba abagagga bedoza baba banga bati nga omwana amuwa bakinge miyoni munana na bakinge mtolo munana na amuongerera wo zero na amuwa akapapula abo bazigoti bantu baba banga we bati ababakolera once you trust them before nga banking system tena teria naye muliyao kati empalana ya abagagga be Uganda kwa Messi kigundo eunya abasoma bali mu meeting bonna bambuza judgment ya zete no mubuza waliruda wanga tugenda mu koti ya I was busy kati judgment ze bali shocked kubanga bagamba banne tuinzo firwa yi mugenda firwa no doubt Dr. Sebunya tuwa mbichilevu na duka ku internet. Tuwa wanguli de opinion policy. Na wadenga andi yao. Na wasajia njiru wachi Sebunya njiza. Vya kose wachi sivye kola lu. Mune ngenda neva vinkola moti baba. Internet nemenyeka Sebunya tiyako nyeo. Ba! Kiki Sebunya out of internet chena kose. Na ye, juki la wambi. Kicked out of Uganda is my latest initiative. Ngogenda kwesimba oli politician oli chonde chochogeno kwesimba o scientific campaigns gena banze bunyo radio time radio tizimala abano ba DPC batawanya ukitegera Madia matemba buzizachi abiri ntweno sande tuogera mbogezi banke de tunyumye na abantu bangi tunyumya mu Justin abadde kutegeza anti banka zegasi ebiwandiko biri mu mawulire article amuneda eno ruling eri unfair this is a fraudulent ruling msimanyi money exchange the and z money chi mutulaga obujulizi feche tuina judgment bagobye ebintu bya mwe bya defense mwetereze Naye wemba mwagala kukola bulumi kwa Messi kigundu oba mutuusaako bulabe nga we mukola ne mutta abantu bannange tulirwedde ku defending omwana oyo kubanga nga wotulaba abamu defending nga feka awijuisi newe banka nti nogenda muwa butwa nga we mukola Bankers Association buli muntu akimanyi muli batemu Mugenda kola buli kimu ne tuli redo defending a Messi kigundu physically physical tutekewo just physical defense tutekewo atene defenses ziriligo chechechega tuli bamanyi kutaka mu mazine mu banga tuli redde bana Uganda tubabulide kusateze mwa wangu de tugenda amisa agenda kola ko banka ataba weko ne sako kubaya damu agro processing ebyo kulima why yatunula nga abantu bebuza titulima ebintu bingi ne lwaki tu exportinga bitono because Europe eringa abalunzi benkoko nti abantu abalunde enkoko bebali ennema ennamune baziguza ba customer the best customer in the world is the European continent Europe. Eyo woboli bo mchele Pakistan yo inabaweleza first class basimati. Boboli me michungwa en Nicaragua o inabaweleza first class. Boboli me suju watermelon. This is why wogena mu supermarket zewe olaba buli fruits nga zili quality. Katifechi tutawanye Uganda. We tulima nete tulima quality. Ate quality yo tajabu zi. Bolabe michungwa ejiva mu America yo bolabe michungwa ejiva mu bawalabu bola everything competition came to quality cause mu Europe ina bawa first class baklanti babo abantu babo asobolo suwinga just omuchungwa gwaguza obuguzinga simulungi however to make this quality you need Rifai ebyuma ebyoza gwo muchungwa bwogoza ne nana soloza gutukude siwe gutyo wetaga ekyume kikukuba ne guvako buli kasasiro ne baguparking kati ye agro processing amisi mwagenda seyira ziri wali bwebajja kakati twagala atuzeyo nga amazo tegeera nti importing more of Chinese things bituza mabega than exports kati nakola ati na devise dinga Uganda mirundi 10
mu agro processing regions buli region ogenda ba proud nga mu producing ekyo singo okwagala ba Mariam Street nga watu wa kalaba abatolo yes ngene mbale batu wa enga mu north batu wa simsim nge mbalala batu wa matoke nga wano mu central batu we mwanyi nge mukono mtu wa enana semichungu okuvembale kati Uganda eddeyo ku agro processing atenga mu mwenaba mugula abamlima muina red market kwanga ye tewali whether the prices are fluctuated or not ya misa jasigala yagula gwolima no muguza buguza no dayo no olima. So you become constantly with the money olima no woli no olima no woli so teringeri ya yonaje ogenda gamba abantu atete tuchaina center agriculture day agwa mu amanyi but what we need a younger person with a focused vision na manya kanzi mbe sailors abantu banguze bintu yo nabayina kebe mwanyi kati gwalime mwanyi olime mwanyi continuously bolima bwagula bwakusasula bozayo munemero bolima onobona bona ndino okwewola mu banka batwale ebizimbe byosindika omwana we kata simanyo mani agenda kuba obundazi nga yo musasula banka wano jakubo ina red market amisa jakuba ina banka yengo sobolo okubango ina omusiri gwe mwanyi nga guli muto vanira no kolisogo gwe nyinyi omusiri no gena mu banka ne bakuwa cent no kungula bo ne baje ne batwala ensi ya wano wajiroweza ko zachi muita youngest Dangote tali mu bino bya bagagga bya kukasuka simanyi sente mabara simanyi teke erinnya ku motoka number plate simanyi weyita anitambula ne bakanyama bameka nedda very young humble educated civil servant wense no law abiding atamenya teka neri na iba mafia ba wano era noyo bagala ba mu obutwa twafirwa kigundu ne Greenland Bank anezikira mwina mujukira nti yali ya mtu wavulijo. Banange wobofa nakaseke otano kuingira ku Standard Chartered Banka. Basa saozi girasi ni basikali ya bakuma. Ni bakuwa projection ni mtu wano wogendo baba kumira wochi. Sigambe Standard Chartered Banka in particular just as an example. Na yungu gamba ababi basinga mwebi evizimbe vya girasi. Aba bibamba dobu galubi ndingo wa mzei. Aba bipo gina bulunji ebigambo babi nyonyolanga isima. Aba biba inengeli jebeteleza nebatu yingiram. So as long as tu ina financial backbone, newe tu chusa politics emirundi emeka, we are wasting time. Bari aba sajabawa tutuwala da. Tuerwane ko, aba gaga wajo ininge muna weneba siriseche. Anti banabobu taya amutisa mga Hawaii. Binti empire ya kolapsinga. Empire ya kolapsinga. Njogira nyone Hamisi Kigundu. Abera Eva ngamba isma. Akatabo kanga oke na wandika. Success and failure based on reality. Ya ngamba isma nitu yusinga bisana kufumi intiliza. Wana Uganda tetufumi intiliza. Osala oma angu. Ochikunyiza ngokolela o live. Omutu omuvumira o. Tuli charged. Nangambo kufumi intiliza vye bintuwe bimwe vya mpandi sabo kano. Kuwe bintuwe visinge bitu njiga. Bili bia reality atenga vye tago kufumi intiliza enyo. Wano. Abantu bebali basuggesting ila parliament wa Muhammad Nsereko. Nti tubene Islamic banking system. Museveni uluwa uli ya kuchigambo Islamic. Ensingo ya chusi za watu. Simanyi wano ba kisi mukakanizi. Achusiza wate, simanyi wano babali omuleba fula. Teri mtu wa ya gala chintu Islamic banking. Kuwazi history, kama wala bujibatu creating. Anga wala waba Nigeria mu Europe. Utuka yongo ino mzungu na inga waba Nigeria wama kola kola devi. Ntu ye chawa. Kakati nechi gambo Islamic. Bano bali kaida simanya Afghanistan. Baina image mbi jibateka kuchigambo Islamic. Wocho ogele la wuna. Abantu bamanya ona alese simanyi jihad ivogere bintu batamaini nga wotunula Islamic banking system very good for people like in Uganda cause tebaina interest za rate za manyi ate ne wo safaringa losses mukanya weba kuwa loni ne kulema
bakuyita ne mutula ku tebu ne musala amagezi ne kino Sweden ekikola baba yita ba good man. Yes. Mu Sweden tuina ba good man babera babava mu banka. Bokadiwa nga oina sente nyingi tebachalikiriza bino bintu abaddu abadde bafunanga mu sente mbumbadde nongoso omukadde taina famire kakati nafa nangamba njagadde nye byobugagga byabi mpadde Sweden tekyabikiriza babigana why bategera nti awo omuntu alizo bali mu state of mind etali ntufu ne batekawo ba good man babera mu banka nga ya controllinga sente zo. Era mwenna abakola mbakadde mukimanyi nti abatambuza abakadde abakulya ebintu wamala okulya n'okomawo ne lisiiti nga bazipayiringa o good man wajja ku after 2 weeks nga alaba mu byewagula nga atwalira mu ne lisiiti ze walonda n'ogattamu awo nga asasula. Sweden kati ekimanyi omuntu bw'ofanga toyina bantu bo sente ezo ziba za Sweden. Batekawo ba good men to control you. Era baba kuweleza n'oba oli muntu wa bulijjo naye ng'olina financial difficulties ogeza wagule nyumba n'ogule motoka ne mukazi ono agule motoka nga mulina a lot of expectancy mulina embwa mulina ki kati n'ogenda ofuna financial problems bajja awaka ne bakubalira basana okugamba teweetaaga TV kibintu kibi osinga okukozesa what are your immediate needs. Obo inembwa ne baga teweetaaga mbwa teweetaaga motoka bbiri batandika okukuggyako ebintu ne bakuteeka mu financial line stream ekusobozesa osasula amabanja wano tekiriiwo. Babu wambi ni bakutwala byonna nabade babye 387 billion estate wade wajibye ku mukazi nga bagitunze billion 8 Museveni nabiyingiramu. Museveni tayinza kukkiriza kutabanya bantu bakolera bantu be era ababbi mbalabula ku luno. Museveni yeezira muntu atawanya bannayuganda mu kalulu mbalabula muyinza olinnya gye gakola ki jegava oyo omukazi bawe yafudde nga beewola nga balina estate ya 380 billion banka omusajja olwafudde be pa yes wano nafiiddwa kyali wange wa Nexus Lodge naye obwedde emboozi ekiro zonna ziyitingana bamanerenda bali awo balinze wamba bintu bye abadde mu bizinesi nabo yafudde naye kati bali awo bonna obwedda beesoza tebali ku mufuu wali mu kimu sente zanga tagenze fana so sente banna bana Uganda basajjanga bakambwe nenga abantu bali mu kumoni nenga wali wabali baga ibigwadde bino bawambe ebintu zewe natiridama banja challa jalal awama boko buli wali wabamanerenda kale yajja ku lwokuna nensini nangamba ni bannange singa nategira singa nategira nga tewali alina bazadi obumvuko yafudde mbabulira mazima. When we don't have financial strength, tetuina anything. Tuino kiriza tuyamba abantu babulijjo mu ngeri yeetaagisa. Naye kati abagagga beegasse monito agakani bawandika misi. Timanyi eno presidenti egenda leka 5.7 trillion loans in danger. What is the president? President yeno kubanga mubba sente za misi nga tamanyi ebigendo tuka ku ekonomeza muba muva mu Uganda mugende mukolere walandaba gakan mugaga mugende temutwe siba akole tubayitanga ko mumaze wane myaka 7 mwetandu Diamond Trust Bank mutulage ku bintu bya mukolede bana Uganda obubbi obubali simanyaga kani fetulya waga kani nkuze tulya waga kani manyina agakani wafana noli okolmo ntijire tijire musimanya agakani genda nsiza atali mu agakani teziriwo tugenda yimirira ku musingi gwa finance economic reforms nga Zimbabwe we yali nga mulema wali e South Africa ne gauni twakola da match temuja gisobola tugenda yimirira wa nga Zimbabwe we yimirira ku muzungu nava ku famu ezo. Hey, obwavu nga bwaluma bantu be Zimbabwe naye nga famu bajja wano mu Uganda nga temulinya mbabuulira read the signs abaana ba boda batereka omutwalo gumugumu bategere nti mwabamatayi muwolereza omuntu abadde ababbye mumanyi boda ziri mmeka mmwe mwagala kuba gavumenti kigwo
abanaku kastaba bategede nti ateka tumulemesa ne sente zibagendo bawa mulemesa ne sente za wanguddwa ojja kuduka oyite mu 7 okubireba corporate banne simu nga teziyitamu nga tebakwata o screaming for mercy like a pig nga wikata tukusonyiwa tugenda yimirira nga olaba Zimbabwe we yagoba abagwira we tugendo yimirira katukola grow processing atubaddeyo mu nnimiro mujja kakati mubye bana Uganda banga dene teri muntu ava mu kyala ategera bya finance simanyi loan officer simanyi ki omuntu nakusaba loan ate namaliriza ngo otoddeko milioni 15 oli mu B banka cheyo Diamond Trust Bank MD wabo wanapangisa bupangisa nti kati tutegera judgment totegera judgment gendo ojisome muwe my very accurate lawyer twakubye lawyer wa president naduka baada walese lawyer wa president to intimidate o intimidating amisinga amisi ne president 7 ba mukwano bekubira ku sim o intimidating by his lawyer twalese muwema chi yakoze chi chiwanuka yakoze muntu ono naduka kati batu yingirya mu celebration muizolooza no munange ki ebyo kabe tuliko nze siva ku empire ya Miss Kigundu jiveko ndagewa abalala mu nsonyi we ndi ku empire ya Miss Group of Companies kwendi nze mumanyi nsalawo mangu nnyo eva nsalawo mangu kati eno njiriko by conviction cause solo tula na Miss nambulire ebintu nange ngata bankona sente ne neewunyi ngejibibawo atende kom kusoko kuvewo yeah I will mobilize foot troops dopa do paka tutegera nti no olimba tojjaba muna Uganda salirewo tisente mu India azitwali at least ogenderawo mutaka Uganda bate tumalojja genderawo mutaka kwezo sente tetuli mukuzanya wa data kati ngosiba obutayi nti simanyo oli CEO Bankers Association jukira oli muntu Bobolo wozanti agakani ya tufuga Bankers Association. Titujja kulia. Tumukombelele ebigere nga tubera bana ku all the time. Ye time. Museveni ajaddu yingiramu. CDF ajaddu yingiramu. Nkugambye polisi ajaddu yingiramu. Lujja kuba so dead. Tituli ready. We shall mobilize. Echo nkukakasa. We shall mobilize. Tulabe mu 7 wasalawo kubayindi n'abana Uganda tulabe mu 7 wasalira wabayindi we shall mobilize yes nkugambe tugenda kola financial reforms nge Zimbabwe nga newe kiba kyetaaga nga otulemesezza nga tuli bana Uganda tuyina right to defend ourselves tuyina ne koti ekyo tetubuulira when times of need come we shall do the needful tujja kola kiri needful tutubulire ebyo byonna ensi zonna zibaddewo ne zibamu n'abamafiya nkugambe zimanya ne zitereera ensi gy'olaba okumyuka omusa ettaka lya lwedi musaayi gwe guyise temulowooza mujja tutiisatiisa we are ready to go an extra mile mu kkooti mu mbeera yonna endala we have troops there no tuyina amaanyi ku ttaka mu mazzi ne mu bbanga Musaga, and I call upon all Ugandans, border borders, ababi bali wano, Museveni baba gamba, bali muma bank, bali mata ikola decision yeyo, oja tuko butagenda ku office, nga na ya wakato vudeo, nga polisi te kuganye, nga te wali ya kuganye, na inga gowe nyinto ja genda, otegerenti ate Ugandans ibu nyo, I swear, tuli ready. Tuloza tulibasiru. Bankers Association. Mwena wagendo okwegatta simanyi Bank of Finance. Simanya minister. Ni simanyani. Ah. Walai bilai. We have ready.
Tuli ready. Ngugame president ajja kuyingira mu ajjala banga abantu bakunkumuka kuyingire mu ngunja gustoping nze mbabulide. Hey, one by one. Tuli ready. Muda ontino bawangudde kale okumanya bana Uganda bajega. Omuntu omuna Uganda na wangula banka. Omusiru omuna Uganda atena jana agamba nti nedda simanyi borrowing system ngoba dobba senteze borrowing system byebiki. Mutulaba mulowoza tuli bangu olabanga abakaddiye tuli bukambwe nyonyonyonya. Tetusobola kuddamu kukkiriza basiru. Mulowooza Amisi Kigundu tuyinza omuleka mumutengayo mwakola Kigundu owa Greenland Bank? I swear nammwe emirambo gijja kugwa. Hey, gitokomoke. Museveni ajja kujjayo amagye, abanaddiini bajje, bakatoliki church babiyingiremu nga kyonna kye muzze ku disputi nga kintu ki? Amisi Kigundu yabawangudde. Ereze seta inozifuna naziwa abavubuka. I will incite them. Mbaga huyo azilemeseza. Huyo. Ngoli mukatayi mumoto kayo. Bajisingeko. Olabe jonolaga. Yes. Emiona tubimanyi tu because of verdane. Datoroza ambitandi sekati. Nemuchina nalanga ambikola. Mkusale kone mumpenko niyo. Nanga ambayina bagai kamata. Huyo. Hey. Simanyolo goza tuliba siru. Tetuliba siru. Tetuliba siru no mulundi no gumu. Okutekawo empire ya Amisi Kigundu na Kivubu tu manyi kati watuwa twagitekawo na Kivubu awakatai toyinza tulemesa owakatai mu banka toyinza tulemesa nga twatekawo na Kivubu abo kisawe ne bayogera tuchiriko omanya abogedde empire ya Amisi omanya abagezezako jiremesa omanya abakoze buli kimu. We stand strong. Tuwe panke koni yuwa only ski. Mkubuli di. Ate mumuna mutanga mistigula basilambo na bajja kugwayo. Baseka bajja sababu lisa. Bajja kugwayo. Manyaba ntuba mikaba abeza opade. Mkubuli di. Mkusonge mbusozi nti yegwe. Olababa ono vao. Toja vao. Oja kuwoba nyiziza nyonyonyonyono kumesho ninge chigamba Amisi Kigundu. Wango bulambu wabu kubudipendinga. Atoe agenda ba providing atole mesentu. Wako wango inaka ta isimanyo tula kusena. Nkulabula. Nkulabula. Nzola wanchade wero yangana ya Amisi. Nali mfempeo. Anga isimatoda wero nawe. Oja genda nga yo kuolide. Kati ngenda genda yo gula buno obutawulo n'obugalubindi. Na ye tuli bakambwe. We are reading all the lines. Ate tubalaba mwena ababikulembedde yuwa nani muzirimzi. Kati faba silamu muli tutegerera wontu no lutalo lwa dini. Totumanyi tubichusi zao. Tukukwata nga ye go Peter. Ngogenda kola judgment kwa miso jategera. Ntitu inzo sekane time zitukane tuchuka. Gezako. Ojatege ante tuzanya. Oloza vine vile vubie luka welusi. Ntalo. Ntalo tuliba luanyiba. Ntalo. Gezako nga yegwe Samuel. Oga imbo Amisi. Sina ngo gwe. Ojagendo sale woko business ya nyo. Keno jajivako. Kati nkuoni nga mwena bali babanka za sose. Eyo jembera nga muli embizi muno mkuwa bugofu. Yona. Yona. Tuino operation ni mchivuga mwona. To inza tubula. Hii. Nga muka chai. Arabi. Tibete se. Era. Sumanyi ruli ingi. Rulingi. Tuwale tuleta balo ya bafa mwemanga muli ruddawa. Anyway. Kiki tado out of Uganda. Njagala buli MP. Buli member of parliament.
buli agenda okwesimba ku councilorship ofuna akantu kano kayina kayamba abantu mu kyalo kayamba omwana asoma kayamba omukyala alumizibwa kayamba ekironga ekintu kibuze light yako tetawanya totawanya banno nti kamukuba mu kyoyagala kyosongako kagulire abantu bo mu kyalo kafunira abantu bo mu kyalo bwa free initially bwa free kubanga nabukolera mu 7 naye ate obawa abali abalala ababwagala nawo batusako tya bubadde bwa free obwa mu 7 bwabwerere ngenda gaba million yemu 1M ovuno naye sitebuyinza bamala katigamba MP oba kansula wagenda okukikirira omugambe tufunira obutaalo obwo okuve waisime namba yange mbagambe eri +46 7227 15288 muve kubiri ebyababanka bebatunyiiza omusajja yagala tuyamba twenunule ate ababbi baagala nti nomulemesa kati awumba nyiigamu ate nabagamba kwa misi kigundu nsiwuukamu ne kumpisa kwa misi kigundu nsiwuukamu ne kumpisa ono siye buno bu Brian White ono siye bano bonna be wali owulidde simanyi doni ani simanyi nedda it's a different one. Senga misi yali ayagala okwesimbawo ku kifo kyonna mu Uganda golowooza oli omuntu gwe bandironze omulala wanditegedde nti abantu baagalwa amisi takuba wadde ngombe ng'ayita awantu naye abantu bajjayo emmotoka bokka nga tabagambye sinti wafujjo nedda musajja mukakka mu musirise musomi muwandisi wa bitabo kati gwaga amaanyi gayina ogaba mwepangambo muyina amaanyi wane Uganda tewali ayina maanyi oyo yonna yemulamba buno simanyi Bobi Wine ayina Hamisi lwakuba business man nakera n'agamba nti njagala kino ekifo oba kya meeya oba kya sipiika oba kya minisita oba kya president nkugambye Uganda yonna egwa mu nsasagge kati mumwoza mbu simanyi baagala baagalani ensi yonna eyagala Hamisi Kigundu yonna abalala babalimba simanyi mbu nina sente tewali sente sente bayina naye obugagga yes kubuulidde amazima kugambye Hamisi Kigundu atambula mu motoka takubye wadde ng'ombe tanyigiriza abantu bamuviire samuweye motoka zivaayo mpolampola nolaba ng'ayitawo nze atambula naye mu motoka ye munkaaya nyobeerayo wali olinaanye ku mugagga yenna njagala nnyo bakadaama abantu mwenna abali mu kola Abu Dhabi ng'oli eyo yiya badde n'omusajja gw'oteeka mu ssente yakubba wagenda omutrustinga wamulekera abaana yabavaako yafuna omukazi omulala abaana bo tobawuliza bulungi sente z'omuwata bigatta ndi wamu naawe musajja wenna ng'oli bweru omukazi wamulekera abaana e Uganda naye buli kintu abeera ayongeza simanyi Nuwa baamukubye simanyi Yozefu yakantu kamugenze mu liiso simanyi Neiba tamwagala Robert simanyi ennaku zino waba yeebaka asikondoka kuloota n'akutera ku stressi gy'oli mu kukolera ate ng'onoonya bulamu bulungi babeewo nkutumiddeko nnyo naawe omukyala ng'oli bweru otetenkanya wano ne wali wano ne wali tomanyi lunaku oluddako obeera ku lunaku lukyangambwa ya mutamivu ndi wamu naawe nammwe mwenna ba single parents ba Europe ng'omukazi yakukyankalanya wamujja Uganda nga be bana abakoza muwogo mubutto ne balya naye ate weyatuuka ebweru yeefuula wabula watambuza obulamu bwompola n'ogamba ekyo kiwedde nawe ndi wamu naawe nammwe abakazi ng'oli single parent ng'omusajja wamuleeta najja n'omubeezaawo n'omuwa empapula n'amala ne yeefuula n'agenda n'akawala akato babi nkugumya si enkomerero y'ensi omuntu yenna nga wakatuuka mu Europe tebannakuwa mpapula maanyi gamalamu obwana bujerega buli woobeera kkappa tebwogera atalina mpapula biki n'ekitwala empola ffenna we twali era n'otuuka n'ofuna empapula ate naawe oliyogera simanyi muntu ali eyo ng'onyiize ennyo nga kazinwo yakutwala naye nga sebaakulabiza ennaku ku bulaaya togiraba nga mbiyiseemukko
ochuulira bantu banja abambonya abonya nenga ku mutima nali naguba wanalo naye nakubonya abonya mu Europe nakusuza mu ntebe nga tomu warenti nobona abona sebo nga mukyaliwo mbiyise mukonde wamu naawe ngokola olugero lunga apiru ya gano ogenda kuddamu endala ku immigration be strong mbiyise mu ebyo bantu mwenna abawangalira mu Abu Dhabi abantu abali Egypt abali Afghanistan yonna gyowangalira ng'ogezaako okukola essente musajja wamuweereza essente agule poloti sente azitadde mbakazi balala nkugumya nti ensi enkomerero ino yiya ekya bakugamba bawaayenda omutima gugaana onyigira mikwano gyo gyonna kumbe kyebagamba kituufu awo nawo Uganda wange wekube mukatochi olina omukazi takulaga mbantu n'omuwabuli kimu naye ate ng'olaba takulaga bulungi mukwano wekube mutochi mbajjukiza abasajja mwenna ng'oli eyo okola nnyo sente n'ozi wa mukazi wa sibe enviiri ate olumala gwe ne bakusala enviiri za kakaga ne bakuyiwa mu spiriti tolitaala gende wa matibaba akusala akaviri nga kano ovuganye sebunya aduke kusini na mugobyo okusini ya mukampala tugenda londa mwamadi nsereko mbajukiza aliano opposed ate ng'ekisinza tusanyusa nti asinga wagirwa ba nupu abanupu bagaana Nyanzi munnange nupu yaganira ddala Nyanzi chairman Nyanzi tali photogenic aine engeri gye yabiwa ku post aina ogutwe engeri gye gwagongo Abantu nupu ne basalawo bawagire kansereko kalabika bulungi amanyire tayi kaba ku TV noga wow okitegeera awo nae tugenda embaga neegwira seggirinya ne Latifu Latifu aliyo yadankaana Latifu kuva sebagala uyafa yadankaanira ddala kati ayagala simanyi bwa prefect anoonya bwa prefect ii nabira muyaye ebyobufuzi nga bwobira byonna bitobunkanye abantu bayaye omuwa ssente zino azibuzaabuza sajja lya bene baamubbyemu nsanvu akolimira nupu takirabanga emunsa 17 zagenze ekibadde mu kufuna kadi sex for kadi ekibadde ku nupu abaana ba nupu kye bakoze ziroji mugaba kadi mungu yakimanyi embuto kazivaawo Sunday morning tunyumyambu nyumya Moses Kaketo Moses jaja smart yes jaja always smart magogo kick out tado out of Uganda kick tado out of Uganda kadaga kick tado out of Uganda Lumumba kick tado out of Uganda Museveni kick tado out of Uganda Baliomunsi kick tado out of Uganda Chiwanda kick tado out of Uganda Tango Doi kick tado out of Uganda Captain Mike Mukula kick tado out of Uganda Zali people of Busoga kick out of Uganda Sylvia Wall kick tado out of Uganda Judith Hadi kick tado out of Uganda Siba Karunji kick tado out of Uganda Spicy Diana kick tado out of Uganda Manager Roger kick tado out of Uganda Kenzo kick tado out of Uganda Rema kick tado out of Uganda Swangs Avenue kick tado out of Uganda companies kick tado out of Uganda rich people kick tado out of Uganda bagaga kwagalana kick tado out of Uganda ndo kick tado out of Uganda bebe cool kick tado out of Uganda chairman mbire MTN kick tado out of Uganda Africell kick out MTN out of Uganda Airtel kick tado out of Uganda ministers kick tado out of Uganda celebrities kick tado out of Uganda and prominent people kick tado out of Uganda Katikkiro Mayiga kick tado out of Uganda n'Abagereka kick tado out of Uganda Gareth Onyango kick tado out of Uganda every prominent person DJ personalities Douglas Wanga kick tado out of Uganda Kafoko
kicked out of Uganda, NTV kicked out of Uganda, Nairo Breweries kicked out of Uganda, Uganda Bati kicked out of Uganda, Roofings kicked out of Uganda, Supermania kicked out of Uganda. Kicked out of Uganda. Yes. Hey. Ochitegera. Mugende munkubire simu mufuno obuntu obo mwenaba minister. Ababu wagala mwena contact me. Kicked out of Uganda. Kicked out of Uganda. Hey. Olie yuli landani. Masakalise wamwe ye ye. Jotelo genda. Bagulido obutala koni. Juliet za wende abantu beruwero eh gulira abantu ba muobuntu buno sente ntono nyo nusuru 10 like that obwa m7 bwa free 1 million jengabe ya m7 yeah kicked out of Uganda Charlie Rubega kicked out of Uganda bagaga kwagalana kicked out of Uganda Mutasa Kafero kicked out of Uganda. Mwena abroad people in diaspora kicked out of Uganda. Ogendo okudde okuvoma nga abantu bewa muti bakyayina tadoba. Musimanyu omukka ate ne gugenda ate simanyi bokyeza olubugo. Not at all. Make sure you get this from the one and am King Kong Worldwide. Call my number. Nunkubile ku namba yange bajita +46 7227158 +46 7227158 ku WhatsApp. Send me a message. Ogambe isima nze Captain Mike Mukula. Njagala obutaalo obwo mbutwale soloti boxing kaga. Lumumba. Njagala box chinana. Kadaga nti njagala onyiga bunyizoti sikati kaina masanyalaze no tewali wadde tondo lyo tusanyalaze ngomba lango jjako kicked out of Uganda ye initiative mpya tate isima simanyi gendo okole stop begging. Is that begging? Uma my begging amemai. I'm begging Thai. How can you say stop begging? Who am I? Begging Thai? Kick Tadoba out of Uganda. Isingiro. Kick Tadoba out of Uganda. Shema Rushere. Kick Tadoba Rujumbura. Jeno Jim Wes. Abantu be Bujumbura tuba wereze tubumunga munonga. Ah, Balam. Abantu be wamwe oyima Balam. Kick Tado out of Uganda. Obwam 7 for free. Just ngamba njagala butu wala wafe mbale on contacting. Njagala buweleza, njagala buddhist. But mobilize azimwe na mujemu mburi di. How does it look? Kalave. Imagine nganga wali uo Muhammadin Sereko. Waliko Mukula. Kuliko Kadaga. Kuliko candidate uo goya gala. Uita na ye. This is more of a scientific election. In a scientific election. Yes. Scientific. For real. Application is here. Application is here. Keps is those muja guliramo app. Binobio nabia guliramo app. Yes. Nenga fabric is very fantastic. Sizi ezabulijo. Yeah. Manoba dumba. Nenga mlimutia. How are you doing? Mjiva likoje mukoze. Kicked out of Uganda ya hashtag. Kicked out of Uganda kuna ku Twitter. Jeriko kicked out of Uganda. Sophie, yo Sophie. Sophie Kasumba, I want to buy and throw in the pit. Trinidu, gugula, okasuke. Begala nga magezi go yeka tuweka kuweleza. It's okay. Nzenja buku wa gobusula. Wana akula wabagayo bao. So Sophie Kasumba mugezi nyo, very clever woman. Chikole, I have no worries. Kick Tado out of Uganda. Abatoro. Mwenna abatoro makwano bange ba puri ba moti. Kick Tado out of Uganda.
Uchitegeira. Omuntu we wamwe mchalo. Mulowoze kuguwa funo mkisano vayo. Eh? The number is plus 46. Kubanga ni nae Sweden. Neto fayone Uganda. Ekola eriku WhatsApp. Eri plus 46. 722-71-5288. Nao unogamba plus. Akakabone loka plus. Anamu mukaga. Musambu biri biri. Musambu atano mu biri chinana mu munana. Get your message on my WhatsApp. Contact me. Ongambe ndi NRM mobilizer. Ndi NRM well wisher. Naita mkuwa counselor. LC5, LC3. Na henga mva mchalo. Budaka, busika, wani. Shema, rushere, paida, kobong. Yoyo namu nosi, padel, arua. Buno buntu uli very, very important. Jajawo. Ngata ambulo genda kulumbe mbuku wabuto nubo mchalo. Agenda mnangamu. Isa kali very portable. Kali easy to use. Obera nako everywhere. Kali nice looking. Kali touchable. Kaina good. Oina touch joka uli ya mnyo na. As long as. Temwagala kuwa migo na police. Gamba bugambi isi manja galobu. Wadongo wagira bobulu waini. What's the problem wakate kakua na chufana nchanopu na ambulera? What's the problem? Buna wa Museveni na hini navu unji nyo. Download my app. Ainali ku Android. Bajita my sevo. Mugende ula be mkontakt. Ujala wa huku shop. Mulisa Bosco. Hii. Mulisa Bosco njia kuwa chali wangu weyo kumechazanga. Okala ya kamuseveni chali wangu ta Mulisa Bosco kwa hava datu sema fedna. Hii ateka bendinga no soma bulunji. Okakwata bukwasi no ingiza mchupa boti. Neka kolero no njiga wano mubali no tandima. No tuka mkakubo kenzi kiza no Mulisa. Omuntu siku kubakata imbwa. Ochitegera. Hey. Yes. Ya plus 5, 6. Sina nyona mpozi ngo kubira. Tano wange bamita Makdoske. Namba yeri 0753-379-102. Ya. Yeah. Awobero tuse ku Makdoske. Iya na akumpa. Na inze ngampangali ya ku WhatsApp all the time. Chobo umanya. Chintu ntemi tutubi kozi. Vakubo ugezi. Ya. Ayanziko. Not at all. Hii. Tiba kusuza. Patrick Wafula okagala. Hey, mchalo oto itana kona wenyini. Au wenyini. Ochitegera. Ngovuda kuchalo wano wenyini. Awa kutusa kunyumba. Wati luba waka zikiza. Kazikize yomugetu. Ngokoleza. Tewekona. Boda. Abantu wafugobu gali. Awa machi ndi Salama Road. Katabu nyo. Isman Kong, I love the energy. Yes. Do. Kick Tado out of Uganda. Every NLM supporter, you need this. Toweka yanyana muntu nti atomuntu to campaigning. Zaa, wano you are campaigning already. Campaigning already. Tsegera. Atene ogenda na kotambula na kaba traveling abroad. Doka sabu samu sao. Tekaina any problem. Tegera. Maria mundabika bulungi nakubye Dr. Sebunya mukalulu naduka. Competition ye chirevu najiwanguliddewo. Ababa basala sente za campaign babbi mbuno simanya ate musasulire be MP. Tojanga mu politics singa toina sente. Politics si wabana ku politics si waba na kwa tol. Chitogera. Isuri angeli ya zimbie muwa nolinu mwa na kasekele.
nukadde banaye toggwako bikuluma e ah eddanga ndi mutunga sirwala lwala I want it at Garden City Hilary Kalori. How much Garden City oyagala wa bumeka wa boxing maker yeah. Genda ku WhatsApp yange go wa Garden City Hilary. Just text me on +46 722715288 obonina ekitegeera hey Museveni paka last kubanga munnaye abalala bonna abajja bajega tebamusobola Museveni nga yaiye milioni 3 ate kati omusajja yasaba banne mudamuda ne bagumuwa n'agenda mu America n'asonda bulijjo basonda kati ate abagamba ati MP bamusondere mupi atasobola senta aba yakimye ki Sempija Asadi yaja nice yaja gold hey. I came a conqueror so enemies all disappear baduka mulisa tukole ebintu ne baduka hey tani setembe ya butala hey ne kayiye oli muto nayo inzo kayiya ogwo gutwego kimukoli wo oba kivolo kivolo ogutwego gwinzo yiya ekintu kyonna owuba guube wali mama wo mudamuda abantu basonze sente ate kati abagamba nti obubbi obuli ku baana abo kivanga bazimba obuyumbayumba nga babusiiga bipeyindi mbusimanyi nina mansion n'otunuulira no mansion agamba mbu alina mansion nowe ne katonda asingi toilet asizeeko langi wawelti mansion gasia mansion ebawetyo mumazeemu ebintu ekitiibwa nsimanyi gundi open zimega mansion nutunule mansion mansion yawe ti batakulaga ko mugongo mubaka musaid fatugule nyumba mu Europe tuzivyo bakuweleza vision na ne akulaga ka view kam ka front view ka akulaga eriye mabigateli kiliyo wataka Mobile money sibimanyi zikimanyi call me contact me ngogenda kwesimbao only kuchine ekintu ngombe isima njagala box 10 ezobutala njagala box 5 bwotyo zemboze njagala uya ku WhatsApp yang not it sibirala Kisima Kisolo we need more contact me from Kisolo contact me from Kisolo enzikiza nyingi bantu banje amasanyaze gabaitako waya waguru nenga gagenda munju ndala toina sente lwachi wesa kubyota sobola kolo mi kubira omuntu omugambe isima ino obutala otugenda kola campaign lwachi obutala wa isima siwe tukozesa give to the whole village wanate kuteka we kifana nyicho gwa bututte ebyo byonna kuteka ko walenga mati Mariam Sweet inete kawo musebe nempereza abantu bewa be 40 poto yes Waswa Ronald, you eat pork or you command? Yes, I eat. After you buy, I eat. Amajukiro okugamba omuntu erushere kasese. Eyo yonna mu nzikiza gye mubeera nkukonjeru kikwayi n'amataba. Genda simanyi kisoga kikwayi eyo wuyo katosi ku mwalo. Ntebe yoyo nayo naku bichi gwe dagala sirwanga owa papo party bano buno omuntu oyino wa papo party ne bakwata batinga sheta buse dagala sirwanga gulo obutala buno DJ Roger ne Masi MC Cuts after 5 uno obutala bwa bafani bamwe mu papo party munkubire bala mokole ebivulu Abitex clear process bajjo full figure ad presidential advisor asinga waka ku ground yes unobutalo obwetaaga presidential advisor full figure bajjo clear process asingo wala na nupu basajja mivule focho kulunde ente nosoka kumbwa no luuzi lumujango ko lusobutala buno dr tia male
Oli kweni ku BBS tulina byoliawo mu motoka simanyi omugo gwa Musa Gabo obutaala obuwa aba 7,000 plus movement yanguwa. Hii simanyi mwenna mwenna nti no abakola kwanika ati buno bwabafani bwammwe. Hii isimofana na bafilimu star okitegeera ka Denzel Washington simanyi Morgan Freeman Samuel L. Jackson bonna bombe simbangamu. Stegera, your favorite little movie star. Eh, abona ne baba ina abantu ne mo nere foto poto teba ine kasese chisolo yo yo narukunjiri abamba ina abamu teba ina nekano kalinga sabuni oba bafo omugaggo okeeta agano omwavu kuba oba webasene mukyala wo kukitanda ngo inacho yagala okukebera tala atenga mweba sitale kuba munyo ojeyo kantuko no kebera omugaggo keta aga kantuka kubuzeeko mu motoka no kebera kabera mu briefcase yo kakuyambo soma soka no tekayiko omugaggo ba mwavu kalinga sabuni kalinga toothpick kalinga changwe kalinga bafu domola omugagga omwavu buli omu aketaga kekano kick tado out of Uganda. Hey. Ii basajja mivulave ku bintu yokaya nente ne China ajagula obuntu buno and a big plant numbers wanusu lukumi obwa Museveni bwabwerere olwo lukumi lwa kubanga mbu parkinga ne mbu kutwetera katugoloza mafuta nga jawa. Wa alaikum salamu bosa gonzaga. Hey. Team Isma Forever, Teen Prose, Me Too, Straight, Gamba MPO, Gamba Kansala, Segirinya, Bunowe wujo kuyambo kuba Latif Echigo, otherwise to just sovola. Kasiba ante bunowe wugendo kuyambo kuba Kawalia. Hey. Sewanyana, Isma. I want it for people power. Wijangu chime ugenote kwa wano people power. Hii, tenze nkuganyi. Isima wama you have your dear hands here in Jinja and we need those lights because the power is always off. Abantuwe Jinja, walie kumugambe nena beta. Kadaga nerumumba. Bagambe nti obutala webuli amasanyaze gasiba gagenda webuli ebyo pinning enamboloza no mali ya mumbimanyi nofuna omuntu abinjigirize simanyi bintu nnyo siraba nate liso lirwaddeko akantu wano omanyi wokaddiwa bannange oba kaki ngende mu ddwaliro bapinning okupininga namba nja kuyiga nja kubuze msirichi msirichi ajja kumbula msirichi good real life gulira abantu obutale yo jokola charity mu chalene Uganda babufune wanowo nabo beko real life wanowo nawo abewo Juliet Zawedde wanowo nawo abewo MTC numbers bawero wisha batali mu politics spread your name mukole linya akanyako kakoma ku Facebook na ino oda obera nganza abantu bamanya okuveka ebudaka paida yumbe eyo yonna kabongo kabule maido bamanyi make a name now. I was playing football in my full time. Yes gwali okola ki hey. Nola bo mtu ajja na mvumira ku page yange ono gwaita Ben Yoni Ronald Vigo sina cha kukolera gwe nkulabanga underground fan oli ku page yange manyira ene nyinde kulinga lumondo omulinyire mulyango went wendi oda buto sebombu okadiwa bampita nkula mbalinda nze nkadiwa nvinga ntambiza stove ebisigadde tabo tewanda bwe navuganyiza sebunya nakuye sebunya joka ne internet yatide
nenga nyiride mane nali karunji ngabola banja galukamala no kwana ne kunema nze mbadde nsoma ngira bampita chano onga nakalevuka bulaka tenga nkuba nyo mpira nte banze isima abawala banaba nako yimba isima wafoyo tumwagala nyo kuva mu primary buza grades na chamba dabera Amsterdam kuva mu primary nze internet yalwaonga ndi mubi nkubye golo wano koyo boarding school nzikubye wano mbuna mwayo Lawrence nanti agenda obuze jingo ono owa filimu ikajazi nkubide nga mu team ye bichuba agenda obuze kisubi kibuli gombe abasomi nange bamanyi ngera abana bampana balina amazina ga kabalasi ge bakubanga antebi nga nina amalala manji nyogo manyi sia nze nga nomuwolo ku nefasa akitegeerera watejjukira nga ngenda mwanjenu ngenda musi nga ndi watabo nyobuza bakyali bange bali London mbadde watabo nga nina bulinda bubrenda simanyi li Chelsea simanyi ani nga nino wana St. Lawrence simanyi na Masagali nga nina bubebi ne Katonda kasita kadi yanga bukola buti nena wubu akadiwa. Hey, mbadde ne bu baby wallahi nga buina hips, buina lips, buina tits, even fingertips. Nga fa tusalawo waina ikubiri sentunyuma nyo. Gendo buze chali wanga wamita Alan Chiwa, Lusipo, buza yo awo na Alan Chiwa bade bwana butonga buli awo nga bunda banga ndi watabu. Bona bona wakamilioni bade bati Ismail mbera na mfule always. Tubadde ba top shatter now since day one tombulira ebyo. Yes, go wakala si. Nalaba alaba da. Myaka tano mukago jiita mmere Uganda nsinga emyaka ebiri. Nasanash, Hassan Mijago, obutegedde Bosco Mulisa. Jali ebungereza Nasanash. Don Ferrari. Mbadde watabo nyonyonyo oba Katonda yamponya atya sirimu Allahu akbar kabir wali obuwala bwe nayinanga nange omutima gugamba jalla jalalu edi asira kutumidde konyo mu Stockholm Sweden tata dija munvuma newe kube muwono obera nganzo onobera kongo osobola okwogera mbantu gomanyi abantu onobera konganzo olyokonvume oba ogenda kubanga wakakanyala junior laston kwagala nyo nange sande bayakiboozibozi tunyumyambu nyumiro ndaba just india obubezi nalinga kalungi nabola banjagala kati nempalata sikyaba na nviri lingamba nenviri nsala zikati neteka muzirayini banayinga nepanka bitya nga ndi kazibu nga nina obwana mu nsi yonna nga buli wengenda okuba omupiira nga nze setaga girlfriend nze wengenda ttiimu okusama omupiira yennyini yebamu girlfriend nze wembalosama omupiira nga abawala batwala engatto zange batwala sokisi batwala mbuuze aba basoma amasengo gundi ono asoma amawulire Joyce baagala mubuuze yaani amedi mwesi wano yaani nze mwesi wano banterawo mu sikulu ttiimu yeggombe n'emiti buuza Kayumu hey. Baizo Kayanja watching lagan kitegeera nga ndi mwesi wano naye nga ndi mu sikulu ttiimu gwomanyi obeera mu sikulu ttiimu yeggombe mwesi wano mama okatino kankunyumiza story ambanyumize story mundi okengende lumu nga ngenda mwesi wano nga banteeka mu ttiimu y'essomero naye nga njagala kwewaayo ki njagala kufunayo nickname eyakabi munnange nali nga ndiyo ne baganda bange kanga ndaba balina firimu gye balaba naye nga mpulya bagamba firimu sitayani ye Demimo kati nze nga mmanyi Demimo linnya y'abasajja era we natuuka mwesi wano eggombe bepa nagambirawo yenze Demimo ne buli wembeerawo kinsesa kutegande erinnya lya mukazi neŋŋamba yenze Demimo ate olulala ŋŋamba ku ssomero eyo tutoloseze ne Kasumba Isima
nga tugamba naye njagala kuba koko ki simu ku radio nga rasta robo wa kabinga yogere nnimi nga munana rasta robo sambu sambu nipije bichi bichi nikuje banange nga buli sawe musanywe FM baya kabingo kube simu neyitamu bandi yao kulugezi gezi lwa ngamba kasumba tukube nga nkuba nge simu eyitamu nga bangamba niyo no tuli yao nga S4 yaba S3 namba nze isima bichiri chinja gala weleza dedication girlfriend wange kakati kanga tuina music gotulira bano simaye Uncle Sam ba Boys to Men Mariah Carey kati wali ogai ba mita Uncle Sam nga ina kayimba bakaita I don't wanna see you again akayimba bakaita I don't wanna see you again ka love kati nali nakakwata nga kanyumira naye akayimba okumanya kali kanyumira nenga sipa ku meaning ya title kati ku radio last rob we yangamba weleza girlfriend wo dedication nagamba muweleza oluyimba baluita I don't wanna see you again by Uncle Sam kati omuwala nanyigira nnyo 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 nti nali mukyayidde ku radio kyokka nga nze obusiru simanyi luzungu musajja bya title sagifaana concert nafa kuluyimba baluita I don't wanna see you again lwali ngaomuyimbi bamuyita Uncle Sam nga lunyumira bannanga yagwa mu baluwa nga baluwa emuwandiiki baluwa ali awo lwaddako naye olwo lunaku lwansesa nnyo kuba naddayo ku ssomero nga nzimba nga nzimba mmanyi naweereza gagalofendi kange nga kasanga eri mu ddanjo ni manyi nga prepu weggwa tulina enyo mu ddanjo ndyogenda n'okisingamuko ku muwala n'ogaa ya kiwedde naye nga wekitegeera nga bagezi bakwate naye nenkaweereza dedication eyakanyiza ndudde nno nga sewo mbeera mbintu eyo nakuba nga nakubirako la starobo ng'okutumira ku ssanyu FM eyo yonna wiiki nakazimba mu ssomero ng'abaana bonna bagamba isima simu wakubye ku ssimu twaku bannange ng'akavimbo kali wali ka just kuba ku ssimu yes edu byensibize bintabula bagala nyumba agalira ddala tunyumiza nyumiza mu kick it out of Uganda lusozi Sayuni bafutubola bonna mu Stockholm student bagambe mbagala nnyo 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 webala omulimu gwokola lusozi Sayuni okitegeera nkugambye gwe wali okubyeko ku radio esimu kirego ogutu kino kiwaswa Daniel tina simanyi nnyo nnyo ku simu yange oyogerera ebyekisiru wali okubyeko ku simu mama wa jajjawo yafaina story janyumya yakuba kesimu ku radio obusiru obukuli ama kick tadoba out of Uganda yes kick tadoba out of Uganda njagala onkubire ompereze message okole buli kimu okitegeera Charles Jane isima nkwegomba sigwe weka bantu banji banegomba nenga nkya appreciate nga nzani okitegeera Museveni gwe tugendo isamu mbagala nyumba agalira ddala mujukire nti mu Kampala una lebo Muhammad Nsereko Isma the truth is that I'm one of the people who started this life.